era eddaame lyange ligamba nga banzi kati boogerangako ekigambo State House government oba Okero House. This where I lost it omukoyankuba nga balina emisango gyabwe babavunana organim ate obutambi bwebuli. So I tell you younger people, first of all, read a lot. Yes. Get information. Yes. Negati oyinza n'okusanga kamba buli oyinza okusanga mu nga temusobola kugula kopi y'amawulire edde kati ate mukali muli compensated mulina social media you are lucky but do you download tulina TikTok oya TikTok ojogerako kyembabulya TikTok ebyo tekibimanyi TikTok simanyi wabadde ku TikTok nze sibimanyi no do you think me I have time ate nga bakwagala okufa yes but I have no time nze I write kati n'ekitabo kyempandiise kankibalage. CEO Michael Uganda ye YouTube channel kwoli webale kuba nti ate otugoberera saako n'okuba nti ate otufollowinga. Tukyali mu kufiirwa tukyali mu mawulire agatali malungi agatamale mirundi senior eyatuvuddeko ekiro ekyakesezza olunaku olwaleero essaawa zabadde mukaga n'eddakiika nga 5 Tamale we yafiiridde naye ebintu bingi byogeddwa ku kiki ekyasse omugenzi Tamale Mirundi Junior. Akamu kwako ka video ke yasembeyo kuba nti ate akola mu interview emu atasobodde kalaba osobola okugenda mu video zange ze nataddeyo n'osobola okuba nti ate okalaba. Tamale Mirundi yagambye nti yamanye ekyamusse era ng'ekyamusse bwabadde butwa. Tamale Mirundi Junior Tamale Mirundi Senior bwatu bwe yayogedde agamba nti ekyamusse bwabadde butwa era n'abantu abamusse abadde abamanyi eyabadde abamanyi. Yagambye nti ye bwe yagenda mu ddwaliro omusawo baamukebera ne bamugamba mbu simanya ayina pneumonia simanya ayina biki naye ye agamba ekyamusse bwabadde butwa era abaamuwa obutwa abamanyi. N'ekira Tamale Mirundi Junior Tamale Mirundi Senior ebimu ku byeyalaama yagambye nti tayagala kulumbeerwe muntu yenna ayogera ku linnya lya President Museveni yadde n'okumentioninga State House kulumbeerwe. Tetumanyi lwaki afuddeyo okukola gavumenti, tetumanyi lwaki afuddeyo okukola President Museveni, tetumanyi lwaki afudde tayagalira ddala kigambo kiyitibwa NRM we newankubadde afudde presidential advisor newankubadde afudde akyakolera President Museveni. Kubanga mu statement za Tamale Mirundi agamba nti abamu kwaba abantu abafuye okulaba nga abeera waali ye gavumenti eno eriko enkokola nyingi eziri mu gavumenti bintu bingi bamukoze bintu bingi baleeta kyafuna nga presidential advisor kuba tukimanyi presidential advisor omutuufu afuna emmotoka omusaala omulungi n'obukuumi. Kakati tetumanyi lwaki Tamale Mirundi Senior ono afudde yeekokola President Museveni ne NRM kubanga Tamale Mirundi akoledde President Museveni ebbanga ddene yamukoledde ebbanga ddene emyaka gibadde mingi nnyo nga presidential advisor oba okitegeera kubanga President Museveni yamulonda naye tetumanyi lwaki ye ng'omuntu yamanyi lwaki afudde tayagala President Museveni era ebimu ku ebyo byeyalaama yagambye nti tayagala kintu kyonna kiyitibwa State House linnya liyitibwa State House linnya liyitibwa President Museveni ku lumbeerwe. Tayagalayo BNRM abamu tayagalayo amina mawulire media groups ze mentioninzeeko nazo tazaagala kulumbeerwe Tamale Mirundi. Kitalo nnyo kitalo ddala tutwala okusaasira kwa feneera eri famire y'omugenzi Tamale Mirundi eyatuvuddeko tusaasira abafamire tusaasira abaana tusaasira abakyala be bonna era ng'essaawa zino eno olumbe lugenda maaso n'okuba nti ate lukyagenda maaso mu makaage aga Tamale Mirundi. Wano wendi ndi mu makaage naye nga ndi wano mu mmotoka wensobodde okuba nti ate mbatuusizaako buno obubaka naye nga kitalo nnyo kitalo ddala ku sayidi eyo kitalo nnyo
omukama katonda mukama asobole okuba nti ate amusonyiwa ebyamusobako ate amuwa ekiwumulo ekyemirembe. CEO Michael Uganda gwe mukutu kwoli, mubere bulungi, mbaagala nnyo.